Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala otambuze video eno etuuke ku buli munna Uganda. Kyaddaaki Besigye alabika apondose akkiriza okutuula ne Museveni. Gano gakagwawo. Ho! My goodness. Olugambo lulinzita. Besigye amaze over 25 years nga he is opposing Yoweri Kaguta Museveni. It seems nti ye apondose. Olyanyiza ogambane katika simple katandise okulebuka. Omukutu gwa Daily Monitor ku front page y'olwaleero guwandiise Winnie Byanyima, I'm ready to meet Museveni over Besigye. Winnie Byanyima fenna tukimanyi mukyala wa Kano Kizza Besigye. Era Winnie Byanyima fenna tukimanyi akyalira Kano Kizza Besigye wonna wayagadde. Winnie Byanyima maama w'abaana ba Kizza Besigye okuva n'akola statement n'agamba I'm ready to meet Museveni over Besigye. I strongly believe this is a matter she discussed with the husband before coming out to make such a statement. Omukutu gwa Daily Monitor gye gimu ku mikutu gye sitabuusabuusa mu bintu byagwo. Era guwandiika ebintu ebiti nga gumanyi singa bibanga bifu basobola okugusuuwinga. Gwe ssebo bannya bandaba. Ebbanga lyonna Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine abantu babadde bamwetisse nga bagamba Bobi Wine Kyagulanyi lwaki totuula ne Museveni n'ata abaana baffe. Abaana baffe bavundira mu makomera. Bobi Wine always nga ina statement gyagamba bannaaye we tutuula ne Museveni there is a give and take. Yes, mwagala ntuule ne Museveni ampe abaana nze ngenda muwaaki because fena tukimanyi abaana abo tebalina musango. Singa balina omusango singa baabasalira dda. Okumanya tebalina musango ne bail bagibammye. Era bagezezzaako nnyo nga buli kisoboka okutuukirira ba family members baabwe naye nga abasinga baagaana. Abamu babagonza ne babawa ssente, abasinga baagaana okugeza nga Machete, Bobby Yanga n'abalala. Winnie Byanyima avuddeyo n'akola statement eyo. Maama wa Yasini Machete gw'olaba ku screen yawo y'omu ku bakyala Uganda beetagenda kwerabira. Remember maama ku mwana we asobola okukola anything okulaba ng'omwana we ali bulungi. Omukyala oyo na buli kati I believe bamutuukiriridde ebbanga akakase omwana we okupondooka. Omwana ye agaanye ne maama yagaana. Bino ebigambo byayogera maama wa Machete lwe yasembayo ogenda olaba Machete nga asazewo ogenda ku hunger strike. Ebiseera ebyo nga ne Kizza Besigye yakava ku hunger strike. Maama wa Machete yayogera ebigambo bino yali ne president ku olwo olunaku. Njagala mbikujjukize ate tugende mu maaso n'ebiri gitambuze kuba twakatandika. Machete mutuuseeko asitudde president ono n'engamba yajja omukkirizisa okulya. Njogedde nga maama agaanye. Ne mweke ne mugamba Yasini yagala kunkola. Kyagambye maama njagala bwenkanya njagala kintu kimu kooti. Naye nga n'omukka agujjola tasobola kwogera afuuse mulema bamutadde kagaali n'omusawo amuliko amujjanjaba njogedde naye. Angambye kitalina kyakkiriza kyonna yamuganye n'okumusaako eccupa y'amazzi. Bona demu nyiva namusaako eccupa y'amazzi anaacupamu. Naye yamugambye tobinteekako. Nze saagala bintu ebyo bonteekako. Yasini agamba ye bwe bamututte mu kkooti. Kafe nga bwe mukyetaaga. Naye nga nze nsaba oba njogera oba nkola ntya kubanga ebintu byandetadde obusungu. Obaana baffe mubaleete mu kkooti. Mubaleete mu kkooti bannenze enkaabye enkooye. Tovola banze nyonga n'okukolimira abakulembeze ababaka b'NRM abo mbakolimira. Mwe mugenda ne babayita eri
president wa mwenaba wa museni ne mujjanga muwamba katidde ne musalira abana baffe emisako ne mwalaga kuzaawo kooti y'amagye nakyogerako ne rudi naye kooti y'amagye mugisabira abaana baffe banja abaali ababaka esawo tebakyali babaka bugenda kucha ku macha ngo gosabira macha talemere mukomero mu kooti y'amagye nga mwana we yali mu kooti y'amagye abakazi n'abasajja ab'NRM muwosale ebisange byo nga mubitegeera mulete biteekateeka byamwe nga mubitegeera naye namwe mwazaala era muyina abaana ekyo nkiteeka ku bakulembeze baffe kubanga buli wotandika otuwa. Alright. Ebyo bigambo bya maama Machete Yasin. Ye mukyala Kizza Besigye, with all the resources she has in this world, okumakinga mata ya bawe aware to the whole world of all the powers she has in the international community. Bawe abadde mu opposition for over 25 years. Ya agambye bannaye nze nemerereddwa ngenda tuula ne Museveni ate bawa. Okategeddaako Wini byanyima okukola statement njala kikuddiramu. Ono mukyala wa Kano Kizza Besigye, legitimate wife to Dr. Kano Kizza Besigye. Era I strongly believe eno statement teyagikoze just nga azokusebuzukusa. Ateeka okuba nga yatudde n'omwami ne bagamba tukkiriza akasajja tukamiitinge. Besigye, Winnie Byanyima ne Museveni bayina history gwe tuwulira tetuwaaliwo naye tubisomako. Winnie Byanyima yali muninkini wa mwami Museveni according to what we read. Era baakula bonna era abasinga bagamba n'ogamba kirabika Museveni ye yagitwala. Nono wali eri ku Gayaza Road waliwo ekifaawo ngona bayokerawo ennyama bayitawo ku mbuzi oba mumanyiwo balina akanyama kawooma awo ku mbuzi. So kigambibwa akategedde Museveni naye there came a very handsome man then by the names of Kano Kizza Besigye. Very land nga yakava soma obusawo ayina omulimu gwa bbeeyi. Omukyalo ne yali omulungi ennyo nga mutuufu tasobola kugenda mu maaso na musajja ali babalik because bagamba Museveni yali babalik ng'ebintu bye byaliwo ebitowo ebityo. So Kizza Besigye Winnie Byanyima chose emuhanka over emulaalo. Kati abasinga bagamba we wava Kalumanywera era abamu bagamba okwatibwa kwa Besigye mbu nsolo nekye sajja believingamu. Yes, because omuntu newe bansolo losola muteekako misango egyo mbu abadde ayagala kunzita. So kati that is the ruckus ali awo naye nga ye Winnie Byanyima agamba I'm ready to meet Museveni over my husband Besigye. Tulinze kuwulira kivaayo oba tunalabako Besigye nga ateereddwa ne tumulabako ku lwale ya NRM we don't know. Naye gwandaba just know. Mu maaso kaawo don't be surprised ng'olabye eggulire eddene. Nze just nkuwadde ku ka hint. Abasinga mbadde temukamanyi kano gwe tambuza video.